Tuli mwavu mga botiki de. Kweba zokpele kuboke de TV ze Innocent Gusurwa. Omuku babazi enyo edda. Bali basaje ba Yudaya. Yabajja ekibumbe ekirungi mu jinja. Ejinja naliwola nilivamu ekibumbe ekirungi enyo. Ne bamubuuza nti naye okikola otya, odira otya ejinja n'oliggyamu ekibumbe ekirungi enyo. N'agamba siina kye nkoze. Ekibumbe kino kibeeramu mu jinja era obulungi bwakyo bubeeramu. Nze kye nkola kuggyako byakungulu, jinja lino liggyako byakungulu, obulungi bwakyo bubeeramu. N'olwekyo kyangu nnyo, tekitiisa, si nze mukugu, obulungi bwakyo mwe buli mu jinja. Bikwatagana bitya ne toli mwavu? Oyina obukugu, oyina talenti ez'enjawulo, oyina obumanyi era ogenda kuwangula, naye tekigenda kubeera kyangu, tekikuli kungulu. Nedda, gumiikiriza, kola nnyo, kyusaamu, saba nnyo. Wadde oli mulungi nnyo mu ky'okola, ne kiyinza okulemerera singa toyita mitendera mituufu. Ate ne weekanga oli gw'osinga ekintu okitegeera n'akifunamu nnyo okusinga ggwe, kubanga ggwe olowooza okimanyi, n'olwekyo n'olowooza kigenda kujjira ku siyaani. Ekitasoboka, zaabu abeera wansi nnyo, ne basima nga banoonya ka zaabu bwe kati. Ndaba bw'otyo bw'oli, yongera okusima, oli kumpi kutuuka ku ky'oyagala. Toli mwavu, mutwe gwe mwavu.